mwabula kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle nze sigala mulishiri abaluwo abagizi ba NUP abakwatibwa mwaka gwa 2022 laba neno abasimbibwa mu kkooti y'amagye bawere nemba n'emisango egy'enjawulo omuli okulya mu nsi yaabwe olukwe okusangibwa n'ebyambalo by'amagye n'emirala kati waliwo 16 abasobodde okubeera nga bakkiriza emisango gino era nga baagala basonyiibwe bateebwe waliwo n'omwenda nga bo bagamba tetujja bikkiriza ffe tetuzzanga ku misango gya kikabo ekito kati ku bano omwenda kuliko omu ye Machete naye nga Machete ono amanyaga ga ddala Yasin Sekitoleko kati Yasin Sekitoleko munnange yagamba sijja kukkiriza kubanga siina musango na gumu gwe nazza siyanga mu nsi yange lukwe sisangibwangako na byambalo byefaananyiriza ebyamagye kati nno ono mukalambira ennyo era ali wamu n'aba famire ye era nga muba famire ye kuliko maama we muzaala y'omukyalo oyo Kabanda Aisha akolera awo kwa Luwa Park onono n'agamba tajja bikkiriza olw'ensonga nti mutabani we talina kyamanyi kye yakola kikyamu lwaki bagenda mu maaso n'okubanga bamukkirizisa emisango egyo gy'atazza mu bigambo bye asoose n'ayogera bw'ati kati omukyala yagamba mutabani we ali wamu naye era tajja kukkiriza mwana we kwetondera bintu byatakola kati nno ezo z'ensonga ez'omukyala Aisha Kabanda kati bombeera bwetyo ono ye akalambidde agamba awo tewali musango guyinza kubeera nga gusibya mwana wange era ku side eno endala no Sami wa the Might Family naye ayina ensonga zeyasobola okubeera nga awa obujulizi minisita omubeezi w'abavubuka n'abaana Balamu Barugahara nga agamba nti ayina biyali agenda maso n'okubeera nga mukaka akkiriza jukira ono yakwatibwa bwe baali beekalakaasa nga bagenda ku paramenti mbu nga bawakanya obuli bw'enguzi bufumbekedde mu lukiiko olukulu olw'eggwanga bwati wasobodde okubeera nga wa obujulizi bwe Sam Okanya yabadde akyannyonnyola ensonga ne bagenda maaso n'okubeera nga bamuvuvuba era nga waneno agamba nti mu kuteesaganya kiraga nti Balamu amaanyi ayina mangi nnyo ate oba asobola n'okukubira omulamuzi n'abaako kyamugamba kale byabadde bigambo bya Sam Okanya oba Sami oba the Might Family kati Fille we yabadde mu ggwanga erya Rwanda yasobodde okubeera nga ategeeza ensi n'abagamba nze siina kawuka mukenenya era n'omwana wange ffenna tuli negative ono yaliko mukyala wa MC Cuts ate nga MC Cuts yavaayo n'alangirira mu lujjudde nti ayina akawuka akamukenenya so mu mbeera bwetyo kitegeeza nti nno we batuukira okubeera nga baba n'omwana
Chira gantino, bali obulamu bwabwe tebee kuuma, era ono alina okubanga yasiiga munne akawuka. Kati ono akitangaza n'agamba, nze siri mulwadde era newe munkebera siina kawuka. Ate n'omwana wange mulamu mulungi. Omusajja oyo yasobola okubeera nga tukuuma na tuprotectinga ne tusobola okubeera nga tulwala. Era ne MC Kat avuddeyo enfunda nnyingi nnyo ng'ayogera ku nsonga eno n'agamba nti nze eko omulwadde. Mukyala wange mulamu n'omwana wange amulamu. Byebyo nze sigawamuleki.